mwemilioni bina 2.4 billion. Ekyo kikulu nnyo kigati mukubangaluza zitondo kumeza bezino oba tete imu kekoleki kubanga ezo sente president aba abagabiddeko ezo sente za government bali bagati Butambala bakoze yoki bajje balabe wana Gombe abasawo tubasuubiramu emirimu ebisinga bikoleddwa ebimu bikyakolebwa tubasaba amuweereza abantu n'omutima gutya najja wano nga tebannabongeza misaala nga muyomba kakati gavumenti eyongeza emisaala ebikozesebwa byonna mu ebiri abantu bajje bakebererwe wano olwadde bagende omukebe omuwa obujjanjabi ng'ategere nti aa zenyina kansa tutegeraganye oyo omulifaali ngejasanye okukolebwako tya anze sijja kusobola kuzaala agende mu sieta kuba buli kimu ekiri wano buli kimu kakati tekyetaagisa ali tusaba nti bino fasite zino gavumenti zebawadde zakole za bwereere abantu bajje babakebere ku bwereere agguddewo tusaba abasawo bazikozese mu buyonjo bazirabirire kubanga omulimu omukoleddwa guli ku international standard tusaba baleme kufumbira manda munda muno bakozesa amasannyalaze bagule kuuka kuba be ba science kati bagule kuuka baleme kuleeta mukka mu nyumba ze isobola okusaving ebbanga eddeneko era njaga okusima omulimu okoleddwa UPDF engineering brigade mulimu muyonjo nyo honorable zina zeo sente nane ebitundu nkaaga ku kikumi etubayina abo betulina okubeera nabo naye ate nabyo tulina waliwo abasomi ne bongerako ebitabo byabwe ne bati tebannababba promoting ng'ensonga emu ku ezo nti sente eziweebwa disitulikiti okurecruiting abasawo ezaweegi zibadde zikyali ntono nga tezibasobozesa twongera basawo era kawo buli lunaku mbeera ku ofiisi ye nga mujjukiza nti abasawo bennyina tebammala naye nga yensonga y'emu gyampa ensonga endala maama wetulongooseza wafunda nga bwe nkugambye nti abalwadde baffe bava mu Butambala Wakiso Mpigi Gomba tulina thiyeta emu eyina ekitanda kimu kwe tulongooseza era ebiseera ebimu abalwadde batumenya nti tuluddewo okubalongoosa naye ne bwe mba n'abasawo bataano nsobola kulongoosa omulwadde omu buli ssaawa ate kimutwala ebisaawo endala nnyo okuzuukuka okudda engulu kati bwe mba nina ekitanda kimu kisannyalaza enkola yange ey'emirimu ekyo nakyo kinkaluubiriza maama ebyuma ebatuwadde bya mutindo era tubyebaza naye okubimeintaininga okubeera kubanga abalwadde bangi ekyuma kimu kikola nga tekiwummula kiba kyetaaga nakyo saaviisi naye kitukaluubiriza kwasiddwa olwaleero era tugenda tandika ozikozesa tubadde twamaze dda okuzigabira abasawo ab'enjawulo kubanga tusuubira okutandika okuddaabiriza ennyumba ezisigaddeyo so kitugenda okukola abasawo abaweeredde ennyumba bagenda kujja kati batandika ozikozesa ate ennyumba mwe bavudde zitandika okuddaabirizibwa kino kigenda kuyamba ki mu buweereza kigenda kutuyamba nnyo okubeera nga abasawo bava kumpi ate nga basula bulungi kuba ennyumba nga bwe muzirabye ennungi nnyo era omusawo asula mu nyumba ey'ekikabwa ekimusuubira okutuusa obujjanjabi obutuufu eri omulwadde amannya nze Dr. Joseph Mbuga medical superintendent I think we don't see.